nungi ngekoleddo bulungi era ngetekeddwa tekeddwa ku mutindo ogwesigika totawana kutambula ekibuga tawafiki bucha abasangibwa ku luguudo lwa Salaam okumpi ne Makindi Senior Secondary School okulira na Parline Primary School ngukirira ku Charles City batunda nyame nungi ngateli fresh wetaga ya mikolo wetaga ya waka ojeta galuddawa era mu bipimo chikachi bakubire simu bajeje kutusako wona wojetaze esawa yona okumenya bisinga Kubira Taufik Bucha kunambeno ku 0752-23-83 oba 0-374-75-85 Taufik Bucha tuweyo kuweleza isawa 24 Gira nabo bakome bekome ko mubibogera bangalukwa ko tuli president president ya muliati Nandala, ni waba moto natia, ni waba yenka natia. Oino kukiriza musemateka mwenki zondiyese kuitale jeno. Paka ngechisanya chechi wendeko nuronda. Ni mumujako oba yokolachi. Niwe muda ekatonga ni muzanye vye chidikula. Haba kule mbezebe tupede respecting amugwanga. Nga mumisleading abantu. Nango batu inspiringa kujia kwega takocho. Ni wanku bade, tewali ansinga wa aktivisti mugwanga. Tewali ya wansinga. Ila wabono nyabasaji, abafubuka mu Uganda, abata yagala Museveni na government yendi omu kubo. Ato uwe vikorua. Newe nzijanga information yega bibwa Katonga, ngate misleadinga, abakulembeze FDC, abawagizebe FDC. Nze sinza kwega tamwecho, chibanga chaba na chigwanizi. Banafa, abano nyeri, fomu kwa kuchayo gedeko wano. Mangali mupolitikisi w'abantu bannaffe abannoonya ebifo okwezimba okubala ekisanja ekikola ki ekiddako tuwangudde tutya kati tulina okuteekawo embeera etuwanguza ekisanja ekiddako tulye nabo obusungu ng'oyina bungi se busungu nze siina busungu naye njogera mazima era ne bannamawulire ekyo njagala mu kiteeke ku record Njagala mukiteeke ku record ebigambo byange mubiteeke ku record nga ge mazima era ngenda okulaba olumba n'amawule nga beekubengalike nga bagamba nti FDC Katonga teri FDC Katonga wabula ekiwyi kye Katonga Katonga tekibagako kibira wabula ekiwyi kati njagala nkubuuze tugenda mu kalulu ka 2026 abo bonna bagirako kadi FDC balina setampu Egendo basa idinga kono omukono bewezi kadi kabebesi je yenyini kaberu kuagoyo yenyini so watuba twagala okukyusa endowooza z'abana Uganda tubateke mu byetwetaaga tujeko obukulembeze bwetutayagala ate tukulembe tuleme kubera mu politics politics wabula bana Uganda bayina okutegeera values zaffe kutuyimirira na bichi bye twetaaga ekizibu kya fechi kikizibu kya fe wabanga ye Museveni ne timu ye jiajja nayo ne family ye nti kakati kiki kye tweta na abalya naye bwe kibanga kye kizibu then ate tuina feke nyini kwe kulietinga mu ntalo we tweyawula mutango kwe kulietinga mu ntalo ezo bwana kigwanizi message abantu bano betuwangalira mu yadde bakulembeza mbaina mentality eroza nti bategeera okusinga ebakulembera nze olumunki wakanyingama nti kikyamu abantu bano bategeera nnyo n'okusinga ffe abakulembeze ontegeera bulungi era abantu bano ebiseera ebisinga ebatudrivinga nga balina kye beetaaga nze akalulu akaggwa olw'okuba nina principles ne values kwenyimirirako abantu bangamba Nvanungi oli muvubuka muto oli mulungi naye kwata manvuuli Nemba gamba sisobola kwata manvuuli. Manvuuli baji kumma. Wagenda yo. Wagende kama ochana kula bane bakumma manvuuli. Hati nabyo kambi ogere. Nze kama. Baji kumma. Teba mpite sige. Hati ato gamba baji mpana. Nabyo kambi tegeza. Walua ukua ataba tulba kitu ogera mbogeza. Nze kama ochaba mpita buisi. Walua timu yange bafubuka bali baweranga lusambu. Bali bagala kusisinka na Bobi Wine. Nenga baagala nze mbamba kulembera bamutuukirire boogereko naye
olokuba nze nayina capacity oba olokuba nze nina capacity nemukubira essimu nemugamba waliwo ttiimu yagala okusisinkana ekuteekemu ne ku ssente nambuuza namugamba ojja balaba era nagendayo nemmotoka zaalinga mu bisatu natwaniza ne twogera muholo wali ekamuca wali ne twayogera nze neneeyanjula mukulembeze we FDC bulabula nga bwebimanyi nemugamba bano bebazza okulaba naye nze ndi we FDC naye bano bebazza okulaba bakulaba engabbo era we twavaawo twadda mu kasenge naye nansaba okukwata kadi ya nuupu nemugamba nze ndi wa kisumuluzo osobola okumpagirira gye ndi lwaki nayogera bwe ntyo kubanga manyi values ze FDC n'ebigendererwa byayo na hydrogen yayo bye banzimbiramu anti kyobalaba bagamba nti mwabalowooza nti muli be FDC nnyo mwe mulemesezza abantu ekibiina anti tugenda kubeera bu opportunist nga bannaffe manyi mukwako kyayogeddeko wano struggle erimu ebika abantu abamu bayingira mu struggle nga bajogera bwogezi ku mimwa olw'ebigenderero ebyabwe nga anoonya kifo emyaka etaano abeere watya ne famire ye ng'akolera wansi w'obukulembeze bwa nnakyemali ya mwami Museveni niwabawo ffe ba Nvannungi abali mu struggle nga twakoowa omusajja wava ne ku patro ya poliisi nokuwuuka n'ogwanga ffene nenwana n'abasajja nga bakwata ku ssemateeka w'eggwanga simanyi bwe ntambye mukyaziplayinga zikyaliyo ontegedde bulungi naye muziplayinga nga kensi neetegeera nzaani ontegera walwana obulya bulungi nenjiwawo musayi gwange n'omubiri gwange n'amagumba gange kati okaaba obulya bulungi naye Uganda eno eri ffane enserekawo abantu nga ffe abategeera values z'abantu neeronda omuntu ng'ate ayina ebigendererwa byakutuukiriza makaage era ngenda bawe ekyokulabirako mulowooza nsaaga abakulembeze bonna wano ne be mwalabye Katonga mu function basala magezi batya bwe bawangula kisanja kyakuna kyakutaano kyamukaaga ate mmwe abataawangula mwe muli kuki naye ffe tukyali ku bigendererwa biri ebyekibiina sina bya kibiina tukyali ku values ziri ez'okutwala Museveni ez'okukyusa eggwanga ate nga abali e Katonga bagamba mmwe abaasigale najja nankumbi mwe muli naye lwaki bazuukuka kati webanga bo be batuufu lwaki bazuukuka kati era lwaki balowooza kikati tusaba ne balina okwogera mu nguudo mu Kampala esali mu binnya ng'omaze emyaka esatu emabega lwaki obi kati lwolwana nga omwaka ogujja lwe tugenda mu kaluka 2026 kaakati gwe omusajja eyayiwa omusaayi eyabuuka ku mmotoka eyakubwa emiggo eyasibwa oliwa nze ndi najja nankumbi oli najja nankumbi ennaku ekulumira eyo ndi najja nankumbi ate siri wannandala oli waaki nze ndi we FDC kuba abantu bamispulisinga ebintu bagamba oyo wagundi akwati nze siri wa muntu toli wabeesije siri wabeesije siri wannandala siri wa muliat owulya bulungi munfune bulungi siri wa besije siri wa mafari siri wa besije siri wa nandala kubanga abo bonna bakulembera ekibiina ne batuuka tayimu ne bavaawo naye ekibiina tekivaawo nze ndi muna FDC Nvannungi kubanga kwabo bonna bonna sirina wa muntu wendya Nvannungi toli munaku wafuna n'embeera ekibiina kyammwe ekya FDC kati mwekiri of course ndi munaku wavu olw'endowooza y'abakulembeze benalimpa ekitiibwa era nga banspayaringa okubaagala era nga wembatunuulyanga ndaba balina ebigendererwa eby'okutwala eggwanga mu maaso naye bwe nakola bodde examination yange n'obwongo bwange ne neetunuulira ŋŋendabanga bye nali nsuubira mu abo ndabika ate nze mbirina
katwegala kubera president wa FDC nabwagalako era kalune bagano kateka wonga lukwa ngina moku bakalu kati ye president yandi tesi president acting president ah wa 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 pate wa pate chi FDC omanyiwe twalinga abana abato twayimiriranga ku makubo edulaniko okusonga mu motoke ziyitawo eyo yangi eyo yangi eyo yangi eyo yangi otegedde bulungi kati mukulu kwagwe yembera gyalimu ekyo sijakyogerako kinanjo kyankimize mukulu kwagwe yembera gyalimu osobola okweyita president nga muli okyoyagala naye nga mu bitabo siggwe mulonda ddi okulonda mwakutegeka kwali kwa kiti okulonda okulonda nedda okulonda twalonda mwalonda twalonda baani abakweta bamu nze ndi chairman wa FDC Nakawa East bameka abakulonda kati olaba namwe era mweyagaliza bufo ogambye banno mbu baagala bifo namwe ekikulu ekikulu bw'ogenda mu eto commission n'ogogolinga chairman wa FDC Nakawa East goge kuletera Nvannungi nyimbye sebo atebo ogogolinga president wa FDC era wogogolinga president wa FDC era goge kuletera muliati nina ndala mafadhi nga isaba wandisi ne bw'ogenda mu eto commission Sigini chaze zili yo wali nesitampo na bichim na ndala ya saini inga. So norwecho urabula? Norwecho ndabula banafawo banachimwa. Urabula nga mkulembeze wa FDC? Ndabula nga mkulembeze wa FDC. Nezamu nendabula bana Uganda. Wetuba nga bana Uganda mukanya nangenti mwagala nchuka chuka. Enchuka chuka tutandika okujja bila mu bakulembeze baffe ne values zaffe kubayimirira tulemenga kugenda mabala kuyimba nyimba kuzina nyimba zivumirira simanyika kati olomo 7 tumutwala nsubira bakulembeze abo bonna bategeera bamanyi kye kitegeeza okujjako na chemali bamanyi kitegeeza okukyusa obuyinza bamanyi n'amakubo getuyina okugoberera emisaala ebatuwoganya ebali emisaala yagala kuwa ekyokulabirako nabadde wange ku TV nenda bamukulu lukwagonga agamba toyogera kumanya ga bantu nini nokugamba na ulide bagamba kanchogere kuba namulabiye nabadde wange ku TV nenda bamukulu kwago meya wa Kampala nga agamba nti amakubo gonna mu Kampala government egeganyokola tugasimbe mu ebito era bakikozedda tobirabye Eyo byakyewusa na byakiwagizi. Olimba kulabisa. Tebiina makulu. Kulabisa. Ebyo tebijjako government. Gw'obyogeza nugu. Sina nugu. Nakawa tebakuwa. Ekisookera ddala lukwago funa omusala gwa government. Ofune motoka ya government. Bannakampala baamulonda. Otambulya ku mafuta ga government. Kubanga bannakampala baamulonda. Mukyala wa funa omusala n'abanawo basomera ku sente za government. Kubanga ye road mayor. Oli ku insurance ya ggwanga. Kubanga ye road mayor. Ontegera bulungi. Nolwekyo woba owulira mu nsi ezaakula ezitusingako ezaakula. Omukulembeze w'olaba ebitatambula bulungi nga bikunyiiza olekulira. Ne kabanga akabonero. Akalaga message noba ngo sindise message mu bantu nti ndekulidde no one ensonga a b c d noyongera okuma mumonta mumulongera okuma mumonta mu bantu b'omuliro nti ngo osindika message mu bantu n'abantu ogamba nti olaba omusajja aleseewo n'ekifo ekitegeeza kyaliko kye kituufu awo nze ngambo bako ne message gyolese mu bantu ebakiriya naye ng'okyafuna omusaala bonna babaddeyo nga bagufuna ati nze njogerako abo benalabye benakooti nze benalabye oyo katemba abeera wa moti mu balanguzi era nze ng'omuvubuka ategeera ebyobufuzi amanyi n'ekyenjagala
tebakulimba nti ze mubajaga bafaanana bwati osobola obagoberera kati abantu babuulira ogenda kwesimba ku kifo ekyokulonda okuddako sabira ddala n'akalulu okulonda okuddako nkomawo nga kansala LC5 owa nakawa 2 naye ate bwe nalaba nga nabyo byakijega nnyo nyiza n'obutajja anti bajja kukuwangula nga luli we nalaba nga nabyo byakijega nnyo nyiza n'obutajja kubanga mbaddewo emyaka 5 nga neeriisa neesuza neeyambaza n'abaana basoma ntegedde bulungi so sirya mu byabufuzi era sibeeranga kaawo ne ndowooza nti ebyobufuzi mulimu ng'abalala ye bakutwala ng'omulimu kubanga wendi era nyinja n'okusinga n'abali mu buyinza tewaliko kansala naliko ko lwaki oyagala kudda njagala kudda kubanga ndaba ekibuga Kampala tekirina bakulembeze bamuzinzi batege omuntu eyakulondako n'okomawo ne bakukuba bwomugamba nti nkomawo oloza naye tagamba naawe era oyagala bufoofofo naawe nonyaanti wuliza struggle eri bweti omanyi abannabyabufuzi muli ebigambo struggle eri bweti munastruggle yenna yenna kati nze nkozesa sente zange emyaka 5 okugenda ku mativi ogenda ku maliri okwekalakaasa ontegede bulungi nga I use my own resources owulya bulungi nange nandiyagadde okozesa ku sente za gavumenti z'omuwi w'omusolo okuzifunanga omusaala oziteka mu struggle ontegede bulungi struggle enyume sandiyagadde kubanga balala bazikozesa kwekulaakulanya ate nga webeerimba nti bali mu struggle gwe banaakuwa akalulu onookomawo n'ogamba n'obuulira balonzi nti banne gavumenti yampadde sente nzize njirwanyise nkimanyi musaala gavumenti si yempa bannakampala bye bampa omusaala kubanga bye bannonda nenyenda mu kalulu kati akasembayo tumalirize puroguraamu eno kinanjo kyankimize olwaleero ab'oludda oluvuganya gwe kwotabadde oba mmwe abamu abakkiririza abaasigala mu FDC najja nankumbi mutabadde basimbye ebitooke buli awali oluguudo olubi okulaga gavumenti n'okulaga ensi nti bannange ebintu si birungi ako kooba osembyayo nako okwogerako ki njagala okutegeeza bannayuganda ne bannakampala ekimala kimala bukyanga tutandika kuvuganya gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni tewali kye tutakoze era nze ndabanga okusimba ebitooke tituli mu muzannyo buzannyo era ensi tetuteekenga serious nkiddamu ndabanga okusimba ebitooke tubanga abali mu muzannyo buzannyo era ensi tetuteekengako serious njagala mbuuza ekyokujaa kutukubuuza ekibuuzo mu nsonga zino bakama bafaabo bwe bavuddeyo okusimba ebitooke bannayuganda bameka babegatiddwako mu ggwanga okusimba ebitooke oba mu kibuga mwennyini Kampala era ndaba ekibuga kiri mu nnomo nga bulijjo era abantu bakola emirimu kitegeeza nti abantu tebaweerukambi nze activity era teyina makulu nsaba abakulu abo baddeyo on board kitegeeza nti notisi zigenze zibaggwako naye baddeyo ku board banoonyereze kiki ekyetaagisa ekisobola okusula momentum y'abannayuganda okugyako okulembeze bwannakyemalira naye banalowooza mbu okuziba okusimba ebitooke mu makubo kwe kugyako nakyemalira ebyo byabyewusa era nze sisobola nakubiwa budde na mulundi nagumu kubanga tebirina makulu naye tulina ebyo tusobola okukwatako ne mwami Museveni n'afiiringa nti atisi tumukutte ku kinsuti kati bw'osimba ebitooke Museveni wamukutte ku kinsuti gubanga muzannyo gwa teppo ekyandibadde kikolebwa emisolo gy'amayumba mu kibuga ne mu Kampala gikutte enkandaga abantu basalibwa amayumba bwe basula ate nga akakiiko mbadde nsaba buli omu akozese woofiisi gy'alimu okulwana okunafuya gavumenti mukulu kwa kuwatekawo akakiiko akavaluation simanyi bikoze bitya evaluation court ddayo kenyini akakiiko kajjewo ogambe nti okuva n'olwaleero akakiiko nkajjeewo
tekagenda kuddamu okuvaluwetinga abantu misolo emisolo babba abantu awo government naye ejja kuvaayo ekwanukule oba ogikutteko ondegera bulungi bakwata boda boda mu kibuga Kampala abaana batunda polotiza be mu kibuga Kampala ne banoonya emirimu tambula ku buli stage.